agenda maso nze wasomanele muli mutya mbalamusiza mujibali mwebale jemu kuna mwebale kubera yo mpola mpola I think mwebale kwekuma batumide ko ne mbalamusako abulichisa manyinto yagala nyo ema nange kwagala nyo atanjagala sikwagala that's all kakati the rose construction kuziro musanvu mnana mnana chinana munya savu mchinana mutana wakola kubya kuzimba kuwa plani za mayumba ne bilinge ebyo as long as it's about construction which up for them bakolele ku bintu ebyo ngenda kusoma ezi abiri mbo kusoma kugenda kudda okusoma naye tulinda kabuta presido I think weekend otomanya aizo okwogera abeko byatunyonyola about schools ne game pulida nti kiri confirmed na kusoma ezi ameka abiri kitegeza mu abaina abaana abanadala ba candidates mwina week says bide na kukumi na sato okusoti ngezo nga zina abaana mbu baddeyo basome kakati na usibanyi bagenda kutandikira wa ekyo kibuzo kikulu nnyo bagenda kusetinga biki okitegeera bwe kibanga bagenda mu lockdown nga tulina omulado omu nga ne baggala abaana bonna ne badde waka nga kati tugenda kuddamu okusoma nga tulina abalwadde 13 n'akafaana mu omu kati awo simanyi kino kye bayita nno wakadaani oba oba okitegeera lwaki tetulinze ekuumaka ne tugusazaamu ne tumanya nti abaana next year bakomo afresh osomera ajja kugamba nze ndi awo omusomesa agambe tetulina kyakukola but these are aspect things tugenda fulumya ebintu ebitayidde bwe ndabanga abakugu bafauti abatulooleza mu by'okusoma minisita ne banno I don't know kye babadde balowooza naye mbu erina kusomeza abiri tujja kuddako President Museveni atubuulire wana bakoze speech to affirm whether 20th abaana banaddamu okusoma but agayitaayita ge kyegategeeza ebibuzo biri bisatu byetulina okwanukula wano ekibuzo ekisooka abaana bagenda kuddamu okusoma bagenda kutandikira ku ki ekyo kimu emyezi ebiri bakole ebibuuzo gina abamala ekyokusatu bagenda kukola bibuuzo ki bagenda kusetinga wa ibibala byonna bino bituhanukula okutubuulira nti bajja kutandikira ku kino bakome wano okitegeera bagenda kuregistaringa ddi government enesasula ebisale byanga registration yebyo ekirala appearance ready okuza abaana ku ssomero ekyandisembyeyo kyandibaddeki baba nabetegefu okusoma omanyi nakyo kikulu nnyo wali okugendalabe ngaakoze comment yawo yagenze n'atugamba nti muza abaana ku ssomero ffe twali twafumbirwa dda nga tugenda kunoba mu December tuddeyo okusoma mu January neŋŋamba kati ekibuuzo kiri nti bemuza ku ssomero bali ready are they ready for school that's a very big question abazadde boze ndi baziina okutuuza omwana asinyefu nga kitwala ebbanga ne senior 6 ne P7 yoniyabo eri ready awo siwedi kwenda okulabira kyebayita examination malpractice oba okubba ebigezo yoniyabo yo kugamba bingi ebiri awo ebibuuzo ebitutunabaye tutamanyi bigenda kuddibwamu bitya tuyinza okulaba omwaka ogukyasinza okubeera worst the worst performed year 2020 gwe mwaka gutuyinza okulaba mbyasa ogenda okusinga okubeeramu abasomi obubi gwe mwaka gutugenda okulaba abantu abali half baked nga bagenda mu classes endala ya abaffe abasinya ffe bakwalifayinga ne bagenda mu senior 5 abadde mu senior 5 bagenda kuddawa twandiraba next year klasi ezibadde mu abaana 40 nga bakuzisa 8 yo omwana yali mu senior 3 anaayita n'agenda mu senior 4 kugamba ebibuuzo bingi ebiri awo bitutamanyi ngeje tugenda byanukulamu of which I think twandiresa abaana bano omanyi Museveni yatugambako nti obulamu bwe businga life and death kati sibanyi baadvisa kikaaki bano emyezi esatu why don't we leave these guys ne babeere waka ne tubategekera ekyokkola nitumanya nti bagenda kudda we bati SOP ziri bwe ziti amasomero ge muzamugana abaana galirwedde gayina karantini ezinakuuma bano abaana bwe banaazuula after 1 month ti abaana mu baana 10 mulimu abalina covid 8 ku baana bwe banakizuula nti waliwo covid katugambe babiri bokka musomera eddamba banaddamu okusoma abo kitegeeza abo eyo period mujja kuba mugifiisiza banagenda mu karantini wiki 2 ate bakomewo so I think tulina okweteeka kungi nnyo natuleme okupa kunkananga abatali bayivu kubanga ate this things ministry enobitunulamu nnyo
okusoko bilo uweza, uweza tegira. Batandikidewa bichi. There are so many things to be answered here. Moving to, you know. Na ye, wewe unya government ya fiopo wanya majitegiri daba nake. Kwa gabi kusobeda nawe, no, anangele mani wabuli Johnson wabuto chidaba. Ntichinechu, nchichu, chichamu, tulinga bali kafu. Mbwenda banga, na ye mama. Kali, tunabila, nziwa semanewa.